Amato gabavubi amakumi atano musanvu kono obutimba obusobe mbikumi ebisatu byeboke dua abajasaba kwa sisemvu bembi aba Fisheries Protection Unity kunyanja George mu district ya Kitagwenda. Okubyocha kudiscouraginga kugamba bali ntabakuteeka mu sente zaabo omwebyo ebitakwikiriza bombiragiro bajja kuba nabwe nibyokebwa baleke kuteeka sente mu bintu ebitakwikirizibwa ombiragiro. Obara akikora nti kijja kuba nibafuerwa nkabenu amato gafugokeze gakwerekera. Abavubi abasinze okukosebwa bebo ku mwalo gwe Mahoro ngena abajasi kye basanzeyo kyewuunyisa ng'abavubi okusinga bakozesa nkola za bulabe eri obulamu bwabwe ate n'ebyennyanja era ng'okusinziira ku Lieutenant Colonel Dick Chiria Kaija okwemulugunya ku ngeri abavubi gye bavubamu kubadde kususse mu ofiisi ye bwe batyo kwekusitukiramu okusobola okutuukayo. Okukozesa ebyokulya abantu byebalya ebicyumbirwa nka kabaragara oba sabuuni kuteeka amarobo kugenda kuroba enchu tikikwikirizibwa habwaki ebyokulya by'omuntu byolya ebicyumbirwe ebiri mu nkasabuni oba ebiri mu kabaragare ebiri mu nkabuto tibiri birungi anchu. Baba mukubavubi betuwayizamu nabo batubulidde engeri gye bavubamu saka engeri kabalagala gy'abanguyiriza omulimu olw'okusikiriza ebyennyanja. Bonoza tuli abantu 40 amato, amato 40 nizona 40 nibo bali mu mayoro mu bonka tumentusaba government nito yusi batweze namba kubwa yusi nekore ebikorobero bibi tene kintu kikubahuzia tene kintu kikubarusia nsabe namba. Kano Chiria obuzibu asinze kubolekeza omuwendo gw'abantu ogweyongera buli lukya mu kitundu kino wasinzidde n'akakasa nti bakusomesa abantu obuzibu obuyinza okubasanga nga bavuba mu ngeri etali mu mateeka. Ombiragiro bya Uganda bagamba tamato galina kuba 28 feet nti feet zinakuba futi 28 buno bwatu butuokeze buba ibitakuicha futi 28 ekyakabiri nti obwato obwo bugwa muna amaizi tibuli stable tibuteekaine amaizi. Captain Feva Lugumayo nga ye mwogezi w'ekibinja ky'amagye ky'okumazzi agamye nti ekyokwokya amaato kono obutimba bw'abavubi bakikoze okumalawo ebiyitingana nti amagye oluwamba ebintu by'abavubi ategeegaddamu okubikozesa mu nvuba embi. Namugabu Hajara nga ye ssentebe ku mwalo gwe Mahoro asabye gavumenti okussaawo amagye ag'enkalakkalira ku mwalo guno kino kiyambeko okutereeza ebyobuvubi mu disitulikiti eno ey'Kitagwenda. Hansi eryato omugongo gw'eryato gwina kuba gwina mu V-shape nti omuyaga n'obugulitengeesa likarawo liyemereire baitu bunu bunaga abantu amaizi abantu nibakutaara nibafuirwa obwomezi bwa